namulesa bwagwa kuchambasa ayinza okukubuganya oluwayo nakwerabiza nembira nye eyatutubaza abantu amaaso oba enkompe wamma nga bakabaga jurujuru wewaawo bogo ne bogo ekigere kyente ku lwazi ate kuutiri ne kuutiri emmese teruma jinja webityo kubanga webutyazaala webutyo olukomera lwazaala emituba nange ngamba nti akuwagwowa nsawo yabagalagala ate era akuwagwowa maawe akuwa mpongo nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya mvule nantagwira kyeyakimu kiwoowo munyogwavu atalina mazzi taliyandi saava kubanga ndi mwana wabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoolola ssengendo na bulamu muli omutya ansuubira nti muli bulungi olwaleero nzize okusomesa ku makulu amalala agali mu bigambo eby'enjawulo mu lulimi Oluganda ensolo eva mu ttale neyingirira ennimiro z'abantu n'erya emmere tugiyita endegabibanja oba Ensulattale tugiyita Ensulattale oba endegabibanja so ng'ate ku ludda olulala waliwo ensolo ebeera mu ttale nga teyingirira nnimiro z'abantu kulya mmere eyo ebeera yalimibwa ensolo eyo mu Luganda gye tuyita nantajja tugiyita nantajja so ng'ate eva mu ttale oba mu nsiko nejja neyingirira ennimiro z'abantu n'erya emmere tugiyita endegabibanja oba Ensulattale. Kansubire nti nno okitegedde era okiyize kitegeeza omulala yigiriza omulala mpozi n'ekirala mbategeeza nti t-shirt ez'olulasangeye zaafulumye era nga bw'oba ogyetaaga ontuukirira ku +25678159933 yeyo WhatsApp eri WhatsApp ofune eyo weziri nungi mulangi yoyagala oyinza okuba oyagala langi ng'eno ya orange ono orange ate oyinza okuba oyagala myufu oyinza okuba oyagala oba njeru oba ya blue yonna gyoyagala sayizi zonna weziri esatu kitundu emitwalo esatu kitundu ofune eyo olwaleero atuwagire emirimu nga gino tuwagire enteekateeka nga zino mbagaliza ekiseera ekirungi awangaale.